Welcome to the show. Nkwaniriza mkwano gwange jolio na yona. Nkwaniriza ku Pearl Cinema. Show yoka yoka eyebi na Uganda. Show yoka yoka ekuletela filmu. Eza feza wano. Ezebi na Uganda. Tugenda kwa mtheater. Tugenda kwa kuseti. Tugenda kwa gamba mulichimwe. Tukatakala filmu. Eza feza wano. Ezebi na Uganda. Tuwa tuzikuletede. Amanya ze Joan Subi. Nkomi yaona te. Aba demebuza Joan ya liwa. Joan ya bulida wa keka. De wano woka woka ku Pearl Cinema. Tuku gamba we are celebrating the Ugandan films and theater. Ngana kuwa nkuletela ewe na minabe wetago kumanya kubazanyi. Zeko bota chalaba abazanya abapya baliwo sawa zino ngenda kuwa bona bona bakuletera omanyi biche bibakwatako atera nja kuangenda kone mu theater tulabe bichi ebigena maso mu theater bena bino nja kuwa bisanga wano woka woka ku Pearl Cinema anti tukugamba we are celebrating the Ugandan film and theater bela ko waneno bulina ku obelengo laba ebyo byoka byoka ebikwatagala mu film industry ebikwatagala ku bazanya abo bona bona bewela bila ngenda kubamba ko miaunga mbazuku sa odemo balabe nyo bena bena ibade bigenze mu filmu ogenda kuwa bena bena obiraba wano woka woka ku Pearl Cinema.